Abatuze mugombola ye Magogo mu district ye Kamuli bali mu maziga oluvannyuma lw'ekitongole ekyebyebibira ekya National Forest Authority okubagoba mu kibira ekya government ekye Magogo era n'emmere yaabwe yonna gye babadde balimiramu n'esaayibwa. Abatuze bano abali mu maziga bategeezezza nti babadde bamaze emyaka egiwerera ddala nga balimira mu kibira kino naye kibabuuseeko ekitongole ekyebyebibira bwe kize ne kisaawasaawa emmere yaabwe yonna nga kakano boolekedde okufa enjala. Bano basabye government eveeyo bayambe waakiri ebafunire ku mmere nga bagamba nti kati tebamanyi kyakuzzaako nga n'emmere gye baliisa abaana baabwe tebagirabako. Tuyambe tuli bubye ekyalo kyona emere bagisaye wansi emiti gyafajatwaire tusimba jona bagisaye kale tituidige government yenare mukyeyenda ekibira kino kyetubaire tusimba mu emiti nga tukungula n'emiti twaire mutwasimba bana ese bano bebaide ni bonone ebintu byesa bibaire biri mu kibira muno byona byona nibabimalira ku itaka emiti emere buli kantu. Nyini ntebe wa NRM mu district eno Samu Bamwole asabye abaludde mu kibira kino basooke basiime government okubagumiikiriza nge bawadde ebbanga eriwera nga balimira mu kibira kino ekintu ekitakkirizibwa naye asuubizza okukola okunoonyereza okulaba nga ekitongole ky'ebyebibira bamanyi obanga tekyasoose kulabula balimi bano nga tekinnasaawa mmere yaabwe. Bakolerayo balimirayo basomesa abaana bakolaki nyeze basooke basiime ekyo nganze bwendi kusiima NRM government bwe yabaleka ni bakolera mu kibira omwo engeri gyebanirabingamu ezo banga teinungamu era tulida kino nengereza nga bali mu gavumenti. Minisito waguno naguli muyafesi ya saba minister Justin Kasule Lumumba alabudde bannayuganda babere beegendereza ku nsimbi eza parish development model kubanga waliwo abantu bangi abaagala okukozesa olukujjukujju okuzibanyagako. Justin Kasule Lumumba wakwogera bino asinzidde mu town council ye Kasawo mu district ye Mukono bw'abadde ng'agenyiwaddeko eyo okwongera okumanya enteekateeka ya parish development model engeri gy'etambulamu n'asaba bannakyaggwe babere bagezigezi beewala okunyagibwa. Very direct zijeno kumuruka sente ozifune direct kusimu yo ngechirubirirwa sente zibere teria watana ja kugamba soko mpeko kukakadde kano soko mpeye mitwala 3 erate babera abanyigiriza weba yava ya kugamba obafa abebyo mfuzi obaba na abekalamu abakulirwa kao nti mpaku sente oyo okubanduru no genderedele wa DPC ewara disino gama omubi wuno. Minister Kasule Lumumba asabye abakulembeze ku mitendere egy'enjawulo beerabira enjawukana z'ebyobufuzi ze balina bakolere wamu mu nteekateeka eno okulaba ng'abantu bagiganyulwamu. Abakulira ebyenjigiriza ekyotera bakoze enkyukakyuka mu bakulu b'amasomero abamu ku basomesa ne bakukuluma nti tebakikoze mu mutima mulungi wabula lwantale eziri mu kitundu kino. Omusasi wa Fesozi Sekyempirwazi kabituwe. Munchuka chuka ezikoleddwa mu bakulu amasomero mu district ino yechotera lukwata Emmanuel abadde akule somero eliye Kasaka atwaliddwa Lusaka ate kyaze John abadde Lusaka natwaliwa Kasaka Senyondo Julius abadde akule somero ya Saint Maria Goretti ngalino lili mu bali mu gombolerwa nkoni ate atwaliddwa Nsambya olunalukwata Lucy abadde amaze emyaka 11 musomera St. Agnes Nsambya ate ye natwalibwa ebbale. John Byuma ngono ye abadde omukulu w'abakulu b'amasomero mu disitulikiti eno atwaliddwa Kifukamiza ate olwondawula Henry natwalibwa Ekirumba Lubega Charles natwalibwa Ekalongo ng'oyo abadde akulira essomero ery'Ekirumba. Abakulu b'amasomero bano beekokkodde engeri enkola gye yakoleddwamu nga bagamba nti amasomero agamu baganyigirizza kubanga waliwo abakulu b'amasomero abadde bamaze emyaka egisukka 23 nga bali mu bifo ebyo kyokka bo tebaakwatiddwako ate bano abalala ne babakwata ku bonga bagamba nti waliwo olutalo mu byenjigiriza mu disitulikiti n'ekyotera ng'omulambuzi w'amasomero takwatagana n'akulya ebyenjigiriza mwami Lawrence Sekyondwa. Wabula ssente wa disitulikiti ekyotera Patrick Kintu Ssekulunga yomu ku batuula kakiiko akakyusakyusa abakozi mu disitulikiti eno bano abawadde gabwana agamba nti gwe baakyusa nga tayagala kugendayo bino ayina okuteekamu ebbaluwa emunnyula ku mulimu oba sikyo agende anebidi tikyanga bemulugunya nti transfers tezakoleddwa mu butuufu waliwo ababadde baluddewo ennyo ne batakyusibwa tetukyusa fufani waliwo omuntu asobola okubeera mu ssomero ngaera olira baligenda mu maaso kati tolisuula kubanga oyagala kukyusa kuba CBS FM radio y'obujjajja
nze sose chimpirwazi chotera omubaka omukyalo wa district ye wakiso mu parliament Beth Ethel Naluima wamune nyini ntebe wa district ye wakiso Dr. Matia Lwanga Mwanika batongozze enteekateeka etumiddwa ffenna tusome ey'omwaka guno mwe bagenda okuyita okulaba nga buli mwana agenda ku ssomero mu nteekateeka eno abaana bali mu masomero bagenda kuyambibwako okulaba nga bategeeza abakulembeze n'abasomesa abaana be baleka ku byalo nga batuuse mu myaka egy'okusoma naye nga ate tebasoma Nteka teke ene tungolezedwa musinkano n'abayizi mu masomero ga primary ne secondary agenja ulo mu district ye Wakiso ebadde ku kitebe kya district ye Wakiso era sentebe Matia Lwanga Mwanika agambye nti okusoma kye kimu ku ebyo ebigenda okuyambako okutumbula enkula akulana mu district ebizimu bila mwe mugendo okubimalawo naye okubimalawo mulina okubeera bakwano babazadde ebimu ku bijjo okubaya okusoma mu hitimuke mukole bagambe nti mbalo wano ba president ba minister muli wano mujjudde naye ekiba tulaba minister bakabi abagenda okulokola eggwanga lino tuwone ebinnya bye tuyitamu genda ogambe omusomesa nti eri ewaffe waliyo omwana mbanzite okusoma muleka agenda kukuluza Omubaka Beth Ethel Naluima agambye nti omulimu gwe baliko kwe kulaba nga buli mwana afuna omukisa ogusoma. Tuzukusiza bupya campaign yaffe eyanaffe tusome mu Wakiso district era campaign eno emaliridde okulanga omwana munna Wakiso naye addamu afuna omukisa ogusoma abaana abazaalako nga nze naye ng'ate baana batonnyo ddala nga beetaaga okubanga bali mu ssomero tulina n'abantu abakulu nga nabo omukisa tebaagufuna naye ng'ate baagala baddeyo waakiri adult literacy education bagifune tulinayo n'abalala nga bo bambi baafuna embuto nga tebeetegekedde Omumyuka wakulira ebyenjigiriza mu district ye Wakiso Nakabugo Jabati Sali asabye abazadde n'abasomesa bateeketeeka abayizi mu ngeri ennungi nga babawo omusingi omulungi kibayamba okuzimba eggwanga eryesigika mu maaso mu nteekateeka eno abayizi basomeseddwa ku ngeri gye basobola okwongera amaanyi mu kusoma okukyusa endowooza zaabwe ku kusoma n'okuzuukusa obuvunaanyizibwa obwa buli muntu mu kusoma kw'abaana Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empeereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu essimu 0750-598-01 Embeera ya bunkenke nnyo mu nsi eya Butuluuki mutenza gulwazzeemu okuyita nga waakayita ssabbiiti bbiri zokka nga musisi ow'amaanyi ayugumiza Butuluuki ne Siriya n'aleka ngasse abantu abasukka mu 244. Muyugumya nsi ono omujja ayise emirundi ebiri n'agoya obukiikaddyo bwa Butuluuki ng'olaga e Siriya ng'asoose abadde azitowa magnitude 6 n'obuwuzi 4 atazzeeko magnitude 5 n'obuwuzi 8 nga kikakasiddwa nti abantu 3 bo bakkiriri zira ku mwenviiri gye zittiranga omuddo. Musisi ono omuvannyuma asinze kugoya bitundu bye Antacha, Defene ne Samandaga ng'ebizimbe bimu ebibadde byasigalanga birimu enjatika ku luno byerindigudde ku ttaka ng'abantu 213 balumiziddwa bya nsusso ate abalala bakyawagamidde mu bizimbe gye bali mu kubasika. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama Gako tusibu wako Amasharu Uganda Limited Aba kwekele dagara glyphoma Erito rumbugu Demish Obuka mwe mwanyi Metako kuchiwotoka Esimu 0753 535 03 Ngabani ne SR Afro Chicks Aba luzo mkoko boludio no kubugema Eira bakora ne mereye mkoko No kukuwa magezi mubio burunzi SR Afro Chicks Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti South Africa y'ensi ya semazinga wa Afrika esinga okusimulwamu ebbumba erya bentonite ng'evaamu ttani za bentonite 312 buli mwaka Algeria yakubiri ne ttani za bentonite 2.7 omwaka Misiri yakusatu ne ttani za bentonite 6.3 buli mwaka songa Mozambique yakuna ne ttani za bentonite 6.10 omwaka mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya basa